What's the gear? Yes. Isma Olaxes Mugezi. Ekyo sinza kijjawo. Mugezi. Ng'omuntu naye ate wabeera wa kusukka. Isma talina maanyi na buyinza budibeti nga kulimba lwa Bobi Wine. Kuba talina mu kigambo n'ekikyategeera. Aye kiri mu Luganda ne mu Luzungu ayite ku kwanga alina byategeeramu. Ati labayo lwaki talina kyategeeramu? Nti Bobi Wine asobodde okubeera ku mulembe gwa Pulezidenti Museveni n'afuuka ekyo. Yes. Isma awagira nnyo Pulezidenti Museveni yalimu okufuuka wadde ka kwota aka Bobi Wine. Who is the fool of that two? Anyway, mkutu kwa Uganda yogere na jesinzi lukua tenga otulaba, uba nye walide dala. Uncle Eddy, olimba lwogenda walulabyeko era walulideko. Chikumi kuchikumi. Wawulide tune? Nje, ya imbie bigambo birunji. Tuji rating hao? Birunji 90%. Hapa singa bagamba, ya kutelimba la sebaduka, na aluleta mu generation yenzibu dala yo Isma ya bitugamba. Tarichi ntuchiri munsi muno chitarichi kope. Ani ya yize chipia. Ebigambo byetwogera twakoppa bikoppe tuyigira ku bazadde baffe ne tuyigira ku bakulu baffe. Omuntu yenna okubeera omugezi abeera ne history. Era omuntu omugezi bw'akubuuza okusoma kye ki? Okusoma kwe kumanya history. Teri kirala. Nti omusawo baddira omusawo najja n'asomesa abaki? Abagenda okubeera abasawo. Yes. Ng'abasomesa kyo kyamanyi luli kyajja naye ku musawo omulala. Kitegeeza abayigiriza ki? Abayigiriza kye kimu. History. Nti omuntu bw'amenyeka bamukola bwe bati. Yes. Okusoma mu nsabira history. Kaakati omusajja gwe bayita Bobi Wine bw'abeera nga yakuta oluyimba ogenda olwa sebadduka mugezi. Bobi Wine mugezi. Oba kitegeera. Era bagamba mbuno oluyimba lwa simanyi yakopye basiru. Lwaki bote baalukopye? Mu generation yero tetegera sebadduka yadde kafeero. Badibetinga kuki? Baalutegedde batya? Wammaati. Baalutegedde kubalwa akabi. Ne baalubidibetingako. Ate n'ekintu ekirala. Kati bw'oleeta mu interview n'oleeta abasajja nga ba Isma. Isma. Omuleeta ayogere ku Bobi Wine. Isma Olaxes ayogere ku Bobi Wine. Weetaaga na komera. Ani abakaziza. Hey. Isma tasobola kwogera ku Bobi Wine. Omanyi lwaki? Isma feria. Teriyo feria ayogera ku muntu wa kabi. Feria omumenyaamenya oti. Isma feria. Bobi Wine ayina emyaka 39. Mwagenda kuweza oba 39. Tanawezaana. Ensigo edibetingako. Ayagala ba president. Igwa ayina emyaka nkago ayagala kubeera president wa blogger. He's a fool. Ukwazi waduka mchigari chie. He's a fool. Owemi akasa nmwa mwenda. Ayaka naba president. Limite lukalubie kwa anko Eddy. Uli nizamu. Awasa nmwa mwenda. Ayaka naba wachi? Wa president. Owenkaga ayaka naba kumera president wabachi? Waba blogger. Ochitake de muzei. Owasa nmwa mwenda. Superstar. Alikuzise nyeni. Alirua. Owachitakeira. Na ye gwe. Okwata simu munange nyamba ntunuzemu kamera. We bamukwata wana mulire ngaga muandika ku. Kuliriza. Owe myaka 39. Avuga bullet proof. Igwe mbodo kajovu ga hamu yajikuwa. Osano okwogera mu ba Eddy. Asano okwogera mu ba Eddy. Omanye problem eriwo. Abantu bano betuba tetuliwo bekalakasa. Bogera tetute bali wano. Era yana tugamba nti yada ino ku olukusa okwogera kwa ye president wa. Uliriza. Bogera tebali wano bajje wano bogere. Nti kati wetuli. Yes. Nera bana eri mubera eri ne mukuba ne mudde. Kati wetuli. Kati agende kuwasa ekirala. Oba kitegeera. Yes. Isma Olaxes Mugezi. Ekyo sinza kijjawo. Mugezi. Ng'omuntu naye ate wabeera wa kusukka. Isma talina maanyi na buyinza budibeti nga kulimba lwa Bobi Wine. Kuba talina mu kigambo n'ekikyategeera. Aye kiri mu Luganda ne mu Luzungu ayite ku kwanga alina byategeeramu. Ati labayo lwaki talina kyategeeramu? Nti Bobi Wine
asobodde okubeera ku mulembe gwa President Museveni n'afuuka ekyo. Yes. Isma awagira nnyo President Museveni yalimu okufuuka wadde ka kwota aka Bobi Wine. Who is the fool of that two? Isn't we NRM? Yes, sir. Ayogera bino. Ndi wa NRM. Bana Uganda mchitegeri. Naye nalonda Bobi Wine. Era njagala Bobi Wine. Njagala Bobi Wine wadde ndi we NRM. Kubanga nkunyonyode sina kye nalifunye mu NRM. Chitunyonyode muntu ali. Sina kye nalifunye. Okay. Uncle Eddy. Njagala tugende koko ku ishi ya babizonto bino wajiri wakati nnyo era nageza kukwatenga ndaba analysis bimugu bintu ebibaddewo mwaka guno 2022 mugu basoka ne badingana ne kafera otobi wabulongo today after few weeks atene baddamu ne ba breaking up njagala tukuba ebirowoozo ku njuyi zino zombi new bizonto ne bizonto ebikadde nze ndi timu new bizonto ngosazeo mamba ndi sina kumalayo. Okay, kankuli ndo maleyo. So wano chetiri mbale njagala osoko geze kukwatengo tukubira wabwe tuinzo kuwira kubano bonna. Dio zino zigundi grupu zino gawe zili. New bizonto ne old bizonto. Wawe zinzo kudda mu 2022. Airani ayinzo yita omukaseera. Inze mpagira new bizonto. Olwensonga emu. Babaita bavuru na lebo. Bakateyamba. Wabalaba. Mbamanyi. Serwanja kulokuba manyi nti muwandisi mulungi yayagala okukozesa omukisa ogwo okuvuluga abaana abatamanyi bo balyewa ate Serwanja bamubalanga omubbi abantu ensebera emulabanga mubbi era gwe simanyi pulezidenti bamuyitaani Ssaabazonto ense kulabanga omubbi omuntu wemutuula wansi ne banno n'okwata gundi nono nti tutuule tubeereko kye tukola oli n'aleeta amagezi ge ono n'aleeta kyaleese oli n'abeerawo mubeera partnership. Partnership tekitegeeza kuleeta mwena ssente oli asobola okuleeta amagezi ge ono n'abeerawo in presence okusinziira ku busobozi bwa buli muntu tosobola kugamba nti ekintu kimaze okukula n'ogamba nti nedda tebalina kye baaleeta obeera mubbi. Era nkukakasa be baloopa omusango mu kkooti Serwanja bali omulamuzi ajja kusala asasule bali kati Serwanja yakozesa omutima gw'ekibbi n'anyigiriza ki bano ku lwokuba tebamanyi oba ntegedde bulungi ekyamazima kiri nti Serwanja nkumatira erya ddala naye wakozesa omutima gw'ekibbi naye Katonda tali aki nguzi Serwanja abasajja abo oyinza okuba abo abeegobera Allah ayinza okukusasula ekyo njogera mazima kale tuyagalizanga munno kibi Serwanja Ssaabazonto nkubuulira kitange nina ekintu kye nali badde njogera wano neki lwakuba nti no mukama w'ono nali kyogeddi musajja wange saagala obankubye wabonabona era tukwata kudu jimingu kaakati ngalumbu ye bamukwata omwaka guno gamba yewamba aleka nawe togamba nti bamukwata yewamba no bwino mupya nawe teri gavumenti ne bannaffe etya eyagala muntu ne batamuleta mu nsi eyo jamwagalamu gye bamwagalamu kino njagala nkutegeeze gavumenti ne bebeera ya Haiti Ensanaku. Ne bagamba twagala edimiza ya Sweden. Ku status ya lumbuye. Tebanza kulemererwa kumutuusa Haiti. Tekiriyo. Ekisooka lumbuye muna Uganda. Aina passport ya Uganda. Bamuyinda ko obuyinza. Kati mu abadagundi abatake muva wa muwolereze. Muwolereza mtu atali wa mmwe. Mudde mu mutanga uli ababuzza bwati. Temuina answer. Kitegeeza government ekwatanga kani? Lumbuye. Yewamba. Abiri bagutuwa ebamukwata. Yewamba. Anga ali mukubala butuuze. Yewayo mu UN. Nga bannayuganda babano ne bagenda ne biwera e Kenya. Mu nkambi ya UN. Yewerayo
mkambi ya UN take. Abale bamukole chibajita resettlement. Bamutwale munsichi. Ndala. Kati propaganda ya muteka mwebi sera. Na abu na Uganda. Bana Uganda bonna. Na tukubisa nti bamukozechi. Bamuambie. Hmm. Wallahi ndi wano. Mukamera. Lumbu ye. Bwe baba ilanga omanyi. Nti baku kuata. Nsaba mukama Katonda ansonyiwe. Na yenge chitufu chini ntuwe wamba. Ibangiri, nina wino na hata vayo. Neza nzije nchogira. Iraba na Uganda banji bachimanyo. Ye wamba. President Museveni. Wadenze taina cha yali ampadde. Hmm. Ne njogira mazima. Tai gamba anga, utai yanga konti bakuateru umbuye. President Museveni musajja atufugide miaka asatu mweta na agenda mwana. Bwagamba nti njagala lumbuye. Wichi teko lachi? Teita. Mm. Uroza atufuze ebagero na kubamu siru. Mm. Kati chuchu kumara. Ye wamba. Banda Uganda, lumbi ya ye wamba. Ate kata ina propaganda omupia. Government ya sasude. Ba bloga banji, ba Eddy mizaya. Ba nuanyise. Nenga chechi tufu. Ye wamba. Kati banda Uganda tibabalo za bulimuna Uganda atambulira mu bulimba. Waliyo ngafu abatali imba. Mm. Atunula mu kamera na gamba ntinze ndiwe ni RM na nalonda Museveni. I mean nalonda Bobby Wine. Nenga atenze nalonda President Museveni banga lyonna. Nenjogere ensonga. Mm. Dwachi tampa bu ambassador. Sasoma. Sire exposed. Obato sabanga. Kale chitange. Ako edi tuwa mwaka mwaka mjia weta tukusibule. Njaka na banda Uganda mategeze mwekume. Yes. Sirim ata. Mm. Taina dagala. Buwato njamu mwiri guo. Tewechanga. Mm. Agenda kukuru mapaka. Lazima. Mm. Bobeda ngo chali mulamu. Weyagale. Wekume. Be responsible. Mm. Neka stato njabu hati. Kaputi. Owede. Mm. Ateto kebeza masu. Njona arabika ina sirim. Kuroe okay. Uruwe mfana na ye. Mm. Onotaina. Genda mduwali. Mduwali wa kebeza mtuwaru. Mm. Agamu kebeza mwerele. Okusinga okulia ama kele nda paka luolifa. Teka mwebi seerebio. Bagende bakolechi. Bakukebele. Bakukebele. Mm. Oja kwa ito waka kwa ite kamenyo. Sirimu oja kumenya. Akongole mviro berenge nkoko nkongole. Nachari yoyo wapile bongole. Ante wabu fudi. Eee. Nebo wano fangu onyirira. Mm. Owedi. Eee, lachi tufu. So, mega hili debani nange mwe kuume. Echisemba yo. Mm. Nisaba government. Sorry, ya Uganda. Enkwatire. Kwa mkazi kubayi tafina masanyalazi. Enkwatire Cindy. Enkwatire Mama Lima na Makura. Enkwatire ono mkazi imbe Nandujia. Mm. Enkwatire King Michael. Bonaka chika kali kuuma. Baba tuwale ruzira. Nsaba government ya Uganda. Nzenga Eddy Mizaya. Awagira NRM. President Museveni tukwatire fina masanyalazi. Omuyimbi gwebaita Cindy. Akachiko kauma kona. Baka teke ruzira. Nsongachi. Bakoza chinene. Okumarawe mirimu jaba na Uganda. Abayimbi, badije, abakubi babana, abatimba posta, abalanga, mweba MC, jone mini mwajimazeo. Mm. Bajimazeo waka kachiko. Kubanga koka tukeri, nekali imba, ne baba wasani, ne bagula buporoti. Teba tunulide fresh kid ya jia. Chitegeza, banda Uganda mwenaje muli, nga muma njimu bade muli ya kubayimbi, muli ya kumusic, muli ya kuentertainment, omulabe wa mwaliogu, keka kachiko kauma. Yeye uuma wele yeye esasuka buli kaseera. Mbega iri de banda Uganda omulabe efina masanyalaze ne Cindy. Naise wano bakuba. Egendereze. Mbega iri de banda Uganda mwenda muchimanye. Nze ne bava kunkola ke fujuli onna. Mmaze okugamba banda Uganda. Era nkibaddiramu. Nali wapo cha ne biwundu. Ulirizamu. Mm. Aba bantu babi nnyo. Bagenda ne basimbya ba superstar omuli ne kamilioni. Mm. Ensambia. Ni babo emitwalo simanyi 10 oba 5. Yali etano. Etano etano. Mm. Nane kamilioni mwali. Nane amusimbya layini. Omuyimbi wa kadongo kamufina masanyalaze. Wayimba ki? Osimbya kamilioni superstar.
omuwemi tuwalo sumanya abiri gali mafuta agachi ngafina masanyalaza asasulani asolo kusimbya layini ndi masasule ngo sasula chi gwani anti bali bali mukola paper work na owachi genu funa sentence inatereza industry fina masanyalaze atayimba ngakoli imba lusala Uganda kagugundi Kampala yiba mpasude luluo dwa genda wa mpasude yakube kalanga osobola mukera akiranya ku kamilioni ku Eddy Kenzo ku Bobby Wine ku Bebe Kuru mbega iride mukoza chinene neba na Uganda tebali basonyiwa abana baba DJ tebasoma tebaina chebalia abayimbi abana babete basoma tebaina chebalia olwokuba fina masanyalaze sindi neba nabali kachiko kauma era nsaba Allah 2022 abankubire bala imwe nabali kachiko replacement ya Shiba wajirabiyeko njimanyi ena koletia nunji omwana kuyata deo nunji nyo chukuni kuchukume ugo manyenyi bazi omwana mumanyi nyo bamuita roma pinki oena ya dolimba nolumumanyi mama balita mama yayi dwe yimba ni fresh kid agame na ina ne kamera mane agame ina ulala ya ina ina ulala aha usikizo nyimba jeziri muyimbi nyo era nkukubulira asinga Shiba ako Eddy munde dawuliriza eno pyala akate sibitegede laba yo Rema Pink mwana muto. Oti uliriza mwana muto. Chitegeza bwana imbire miezi mukaga. Ngasinga Shiba. Tagenda kumumanya. Wanji. Oli mwana muto. Shiba muyimbi mulungi. Ebya ddala. Ne Shiba akuze. Timu za mpira zonate zi omanyiro zite zivawo. Ono bwabera nga akula nga baleeta mwa bato. Ngazi bali ikiriza. Timu nebera unani stop. Kati Shiba kalungi mu kifo ky'okwekya ng'ebyo. Yali badde ye kenyini ya gambye Jeff tuleteyo omuyimbi omupya omuto naleta proposal omwana ono akulire ku Shiba twali badde tugamba Shiba mulungi amentalinga omwana nekate sawa zino tugamba namukadde Shiba ali mukuvuganya no omwana era interview ya gale ekome weno nabo setinze ali mukuvuganya omaranduka gove muziga namukadde Shiba nenda mukuru ku mwana Shiba azalo yo omwana Pinky why nenda tubere ba mazima udayo ruliriza rama Pinky Shiba mama we aga katonda muguru simu bubi kakati re Shiba ina kuwa buwagizi rama Pinky akana kali kayimbe naye ntegera kanu Shiba yabadi yali mutufu okuvaawa wa Jeff Mhm. Jeff Chiwa tumubala kati ngo mubi. Fabana Uganda. Ya chankalanya Dr. Jose Chameleon. Ne bawukana. Na chankalanya omugenzi wizo ne amini omugenzi radio ne wizo. Ku nyumba yabwe. Esawa zino nava ne bavuwa usine statement nti enyumba ya Shiba ya Jeff. Gwe weita chi. Gwe lwokubera ngo kozesa banno. Bongo. Chitegeza mubi. In actual sense. Nikawako yakaya na lulu. Kabako yali akaya ni raporoti ye. Eyajimuguza manager we ngatenda kigambo kya vamu. Njagala twogere mazima obera muchi. Mugezi. Obera mubi. Teta tutuli bita. Tobera abantu banji batuuliriza. Obera mubi. Shiba yimbi de myaka emeka. Kakati bemwa bukana katingo mujeke byo bugagga byonna. Abere chi. Aberenga atabade takola sente. Omukazi batakuwa kumuyisa mwa maso nti gundi mubi. Bangani Shiba mubi. Bangani mwaino proti yebusawalao Shiba. Anti kakati, enyumba ye, Jeff kageza ako ji ingiriramu. Agaka na muguru, tuja kweka la kasa, government tukwati rechisa jechu. Omukazi ayimbye bangali ye, tosobola kumukuba manyi ge magezi ge. Jeff siya igiriza gundi okuyimba Shiba. Katonda ya muwa chi talenti ye. Ono namu yamba jima ne jinga. Kati wacho tatana. Ekitiibwa kya munno talenti y'ogibbe abere ng'ayimbidde zero ako Eddy omwaka omupya so mbalamusiza bannayuganda mwami Kakalaamu nkweyanziza zasinze okumpa akakisa naye netulako mu kamera yo neyanziza namukutu kwegana byogere gwogulaba kikumi ku kikumi nga neesiimye kikumi ku kikumi era wejeye era nga nintonzi yako ku lisiti nakugoberera nnyo dwaleeta muko wange
Simumanyi. Ati nze ndi panjina wa full figure. Yes, that was it. Jennifer Furu figures in Jogera Mazima, or in Mwanyinaze. A large Kueva Zakachin to Chimu, or whatever you quatam such joke, Musi, but probably Badoko is a taboo. Omana beyond the cousin, I remove Comero Mano. Missango Mirala, yeah. Sit a full figure to your full figure. Eh, Yababi Najimogamba before. Yababi Tamaka Wagam Katia Foka Serebuin. Yababi, a full figure on Kuevaza, or Okubato being Giram. Wamureka, Chigueda Chigueda. Era nga sister wange bade butanswaze. Kadi bade gamba. Propose era na niweja tonzi jaga ku list. Ah nze sirina mutawana. Olabaka ye yageze ku mugongo. Obo kitegera. Munama wuli ntageze kola interview. Amakume.